Kale, mbalamusiza kumwe wali nyongu wanga mtu kubia. Omchala manikiduwa nga Sasaha Brighton. Sasaha Brighton, Joweri ya Nanozi. Omchala oyo. Avudeyo. Nageza kubanga atabukira bonna bamukwana ne bafani be. Agambye nti akaseera kano alina abantu bangi abayingira inbox ye, bamusaba obufumbo, bamusaba omukwano, bagamba mwagala bakola biki, abagambye nti bannaye, it's not time. Si ke kaseera k'omukwano, onojjukira akamala kubanga akyayibwa omukulu amanyikiddwa nga Habat Shonga, kati yagambye banempo ye mugira mundekamu, ngira nkola ebyanga, anoonya manager, so si boyfriend. Guno eno message yabawandikidde. Yagambye hey fam. To my male fans, and secret admirers, in my latest interview, I was asked a question whereby most of you misquoted my response to it. I'm not searching for any man at the moment. I am single and contented. Many of you are calling me, asking for marriage and relationship. Banange Sinonya, thank you so much. Mbozi. A serious manager who can seriously manage talent only you can inbox me here. Nagata kuna to government, thanks for the love and support. Please continue subscribing to my YouTube channel, Sasaha Brighton. Abagami, sebo bachapiri. Abamuagira ngamuli basajja. Tanonya, ali single and contented. Baanji mamu is quoting mu interview ji yakola. Nemumuloza anti anonya, why na ebizibu ebirala mu laavu n'abagaba ne mumwesonyiwe obudde buno tali mu laavu talina kyayagala ayagala muntu agenda kumanejinga talenti ye n'okuba ng'agitwala mu maaso oba mukitegedde bulungi n'okuba ng'agitwala mu maaso n'okusobola okuba nga balaba ebiddako so mwena abalowooza nti musomalako naye mbyalaavu mu mute abagambe kimu omuntu oyo alina obusobozi omumanejinga talenti obulungi gwe wekka gw'obagenda mu inbox ye omunoni bubaji mwaloza anti anonya tanonya era tanachi agaza basajja saawa zino juke ni mwuka wana wane demu lafu lafu zenge msumbu wa ngovude kuyo yani waka ku nebrende ngovude ku ono shonga abigi aine ya mtawanya muko na asigade kai nagaba ne mweso nwe mude kuchidako nze wa sumandu